Ate matubwa bunkenke weyongedde mu nkambi ey'ekibiina ekyannuupu oluvannyuma ate olw'abasajja b'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni okutandika olukwe abannuupu lwe baguddemu nga Bobi Wine ate mato akyali mu ggwanga erya Amerika. Lukwe ki abakulu bagudde mu lukwe? Olukwe luno nga mato omukulu oba muyite omubaka Francis Zaake yafunye bayita credible information okuva eri whistleblower omu nga waliwo olukwe oba bayina olukwe lwe bapanga okubanga ate bamutemula. Mukulu Zaake essaawa yonna waakutemulwa era navaayo n'agamba nti pulaani eno abantu abagiruse n'abagezaako okugipanga ate beba regime officials oba ab'omukulu General Museveni, era nga kigambibwa okuba nti omu ku bakulira ebitongole ebya gavumenti ate beba kirimu mu masekkati bapanga batuula obufofofo bagenda kutemula omubaka Zaake. Ndowooza owulira. Era nga kirimu naba security oba bayite ba high ranking security officials mu kupanga olukwe luno. Era Zaake yavuddeyo n'agamba nti ekintu kyonna we kintuukako kyonna ekiba kitabuse information nagisharinze dda ate n'abantu bonna be kikwatako ate ne face z'abantu abapanga ebintu bino bonna naziwaddeyo dda ekintu kyonna we kiba kintuseeko so that wabeerawo we bayinza otandikira bantu bange okubanga ate bafefeta bana baba bantu sizzaako obulabe. Ndowooza olaba eggwanga we lituuse gwe kasita opposing omuntu n'alabira ddala nga omutaddeko akazito aba ayina kutemula butemuzi. Naye nga PROJOURN media omubaka ono ate ffe tumusabira essaala Mukama amukuume asobole okubanga ate zino enkwe zonna ezipangibwa ate tezituukirira. Usobole tuwendoza yu comment section ate o subscribing yetu yongereyo.